Mu linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina. Abantu ba Katonda abaagalwa, nga bwe twayogera luli, twali tulina okutandika ku Mmande naye tetwatandika, naye twagala okweteeka mu mikono gy'Omukama, oyo Omukama omulungi atuyamba okulaba nti tusobola okutambula, tusobola okweyongerayo okulaba nti tutambula olugendo olw'obulamu mu mwoyo bwaffe. Okulaba nti enju zaffe ziwonyezebwa, enju zaffe zisumululwa mu buli mbeera yonna, byonna ebitukutte era byonna ebisibye obulamu bwaffe, okusobola okulaba nti tutambula olugendo okubivuunuka, okusobola okulaba nti tutambula olugendo okubivaamu. Tewali kye tusobola kukola okuggyako okulwana olutalo lwaffe ne tulaba nti tuluwangula. Bwe tulwana olutalo ne tuwangula, kitegeeza Omukama asobola otuyamba okulaba nti wonna tusobola okuyitawo, naye awatali ekyo tetusobola kubaako kye tukola nga tutegedde ensonga ki. Tulaba bintu bingi nnyo, twagala okulaba nti tutandika olugendo lwaffe mu bulamu, tutandika olugendo lwaffe olw'okulaba nti amaka gaffe, pulaani zaffe, ebintu byaffe byonna bitereera, naye awatali ekyo tujja kulaba nga ebintu byonna tewali kyeyongera, tujja kulaba nga ebintu byonna tewali kitambula. Naye kye twetaaga kimu, okutambula mu maanyi g'Omukama, okulaba nti obulamu bwaffe tusobola okutambula, enju zaffe okuwonyezebwa, our families to be saved free, obulamu bwaffe okulaba nti bweyongerayo. Tewali kye tusobola tutambula. Tulaba tulina ebintu bibiri, the human healing and the human spirit, okuwonyezebwa kw'omuntu n'omwoyo gw'omuntu. Ebyo ebintu bibiri byonna biyinza otuyamba okulaba nti tutambula olugendo mu bulamu bwaffe, kasita tutegeera kye bayita okuwonyezebwa. Okuwonyezebwa si kyekintu kye tusobola okulaba ng'ekyangu, naye mu bulamu bwaffe bintu bingi nnyo ebisobola okuba nga bitambuza obulamu bwaffe, bintu bingi nnyo ebisobola okulaba nti obulamu bwaffe tebutambula nga bwe bulina kutambula. Naye twetaaga okulaba nti ffe ffennyini twewaayo mu maaso g'Omukama ne tulwana olutalo okusobola okulaba nti obulamu bwaffe butambula bulungi. Manya nti amaka gaffe galimu okuwonyezebwa, omuntu asobola okukyogerako nga atakifaako, naye ate kisinziira omuntu engeri gyakitegeeramu. Famire zaffe okusumululwa, amaka gaffe okutereera, ebintu byaffe okweyongera, tulina okwewaayo okulaba nti tubaako kye tukola ekisukkiridde bwe tusuubira. Tulina okubaako kye tukola ekisukkiridde awo bwe tuba tusuubira okukoma. Tweweeyo mu bulamu bwaffe, tweweeyo tulabe ng'obulamu bwaffe Omukama abusisinkana, tweweeyo tulabe ng'obulamu bwaffe Omukama abukyusa. Twagala okulaba nti tutambula olugendo. Bintu bingi nnyo Omukama by'asobola okukola mu bulamu bwaffe, bintu bingi nnyo byetusobola okweyongerayo mu bulamu bwaffe okulaba nti bitambula. Kyetwetaaga kiri kimu, okumanya ffe ekifaananyi Katonda yatutondera mu kifaananyi ki? Katonda yatutondera mu kifaananyi ki mu bulamu bwaffe? Ekifaananyi Katonda kye yatutonderamu kye twetaaga okulaba. Sitaani ne Katonda ani omutuufu? Singa tunaamala otutegeera ekyo, awo tugenda kuba tutandise okutambula olugendo. Famire zaffe singa tutegeera ekifaananyi Omukama kye yatutonderamu mu famire zaffe, gwe ategedde n'otandika okukiraiminga ekifaananyi ekyo. Ebisinga, ebiseera ebisinga tulaba nti ekifaananyi kye tulimu ate tukiraba ng'ekirala. Sitaani nga yatukwata obwongo bwaffe okulaba nti bye tulaba si bye bituufu, bye twali tulina okulaba ng'ate bye bikyamu. Kati twetaaga okulaba nti tusemberera Omukama, tumanya ebituufu, tumanya ebituufu. Kati nga twalaba ekifaananyi ky'Omukama, ekifaananyi ekyaffe mu Katonda kyekiriwa? Tulaba olubereberye Omukama yagamba nti, kantonde omuntu mu kifaananyi kyange. Olubereberye omutwe ogusooka onnyo olw'26 wagamba bati, Katonda n'agamba nti, tukole abantu abalinga ffe nga batufaanana, bafuge byonna, bafugenga eby'omu nnyanja, ebibuuka mu bbanga, ebyewalula ku ttaka, ensolo era n'ensozi zonna. Awo Katonda n'atonda omuntu, awo Katonda n'atonda abantu abalinga ye, n'abatonda nga bamufaanana. Yatonda omusajja n'omukazi, N'abawa omukisa n'abagamba nti muzaale mwale, mujjuze ensi mugifuge, mulabirirenga byonna eby'omu nnyanja n'ebibuuka mu bbanga n'ebirala byonna bye twawulira ku nsi. Kati olaba Omukama yatutonda mu kifaananyi kye. Omukama aba yatutonda mu kifaananyi kye, kye twetaaga okukola kiki? Bw'oba totegedde nti ddala oli mu kifaananyi kya Katonda, ate laba wano, olw'okuba tuli mu kifaananyi kya Katonda, teyatutonda mu kifaananyi kyokka, naye na byonna eby'ensi n'abituwa tubifuge. Naye ate ebyo bye yatuwa okufuga, ate abamu bye tusinza. Ne weewuunya omuntu entegeera ye, ne weewuunya famire zaffe entegeera zaffe. Oli n'agamba nti nze nina akati, naye ng'akakati ke baakuwa ggwe olina okukafuga, si ke kalina okukufuga. Kitegeeza awo oba omaze okuva mu mbala y'Omukama, kyeyakutondera okivuddeko. Naye singa omanya kyeyakutondera, kuba agambye, Katonda yagamba nti tutonde omuntu, tukole abantu abalinga ffe nga batufaanana, bafuge byonna, bafuge byonna, bafuge byonna eby'omu nnyanja, ebibuuka mu bbanga, ebyewalula, buli kimu kyonna nga balina okukifuga. Weebuuzeemu, mukaabi yakuwa okufuga, gw'obifuga oba bye bikufuga? N'osanga omuntu nga ye alina ejjinja lyako agenda n'afukamira n'asinza, naye ng'ate eryo ejjinja eryo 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 Omukama yalitonda, ggwe olina oddifuga, oli wa ddembe oddikozesa kyonna ky'oyagala okuggyako kulifuula Katonda. Kati gye tukoma okusembeza ebintu ebyo byonna naye biba nga bye bitufuga. Bw'olaba ng'ekintu kikufuga ggwe kennyini nga tosobola kukifuga, manya kikufuukidde Katonda. Kati Omukama eyakutonda mu kifaananyi kye, oba gwe weebuuzeemu, singa Katonda ggwe omufuga nga buli kimu ajja n'akugamba munnange kino nyamba wano, naye olw'okuba nti ye Katonda tasobola kwebuuzaako okuba nga ye Katonda. Kati nga naawe ebintu byonna bw'otasobola genda byebuuzaako nti ye Katonda, awo tutandise olugendo okulaba nti famire zaffe zitambula olugendo, zitambula zikyusibwa. Twagala mu nnaku zino, wiiki eno, mpaka lwe tunaamalayo topiki zino zonna, tulabe nti tusenvula olugendo, tutambula okulaba nti Omukama oyo, ekifaananyi ekya Katonda kye tulina, kye tumulinako kyekiriwa. Katonda yatutonda ffe ffennyini, Omukama yatutonda tufuge byonna, naye ate ggwe gwe yatonda ofuge byonna byakulema okufuga, bye bikufuga. Wasaba Katonda n'omugamba mpa omulimu, naye ate omulimu gukufuze. Wasaba Katonda byonna, yakutonda byonna obifuge buli kimu, naye abamu ebimu twabifuula Katonda. Kati olwaliro salawo ogende Mukama, byonna bye wampa okufuga bye bibadde binfuga, naye olwaliro neddiza obuyinza bwe wampa ku lwa famire. Omusajja bakuteekawo gwe ofuge amaka nga gwe mutwe, naye ate waka ge gakufuga buli kimu, n'omwana akugamba nti kino ne kino n'okkiriza, naye ng'ate gwe olina okusalawo. Omukama yakuwa okusalawo okutuufu, gwe kiri gy'oli okwawula ky'olina okukola, okumanya Katonda kye yakutondera. Bwe kikulema ekyo, manya obulamu bwo obuziise, manya obulamu bwo obutadde wabbali, manya obulamu bwo tolina woobutadde mu bulamu bwo. Weetaaga okulabika nti obulamu bwo baako w'obuteeka awapya, nga bya Katonda bye yakutondera okufuga gw'obifuga. Naye ekyo bwe kikulema, manya obulamu bwo tebulina gye bulaga. Kati twagala okulaba ekifaananyi ekyaffe ne Katonda. Katonda akola ki ate Sitaani akola ki? Kifaananyi abamu tujjira ekifaananyi kya Katonda ne tukifuula ate ekya Sitaani. Ebya Sitaani tubiwa Katonda, ebya Katonda tubiwa Sitaani. Olaba nti awo oba tutandise okuva mu mbala y'Omukama. Naye singa tutegeera, tujja laba nga amaka gaffe gasumulwa mu ngeri ey'enjawulo. Tujja kulaba nga amaka gaffe gategeera mu ngeri ey'enjawulo, nga tuwangula ebintu byonna ebibadde byetulaba ng'ebizibu nga tebikyali bizibu, byetubadde tulaba ng'ebyalema nga tetukyabiraba ng'ebyalema, tulaba ng'ebisoboka, kubanga tutegedde Katonda kye yatutondera. Ebintu byonna tulina okubifuga, oba byewalula, bya bya mu nnyanja, bibuuka mu bbanga, nsolo, bimera, byonna ffe tulina okubifuga. si bye birina otufuga. Naye olw'okuba ffe twabiwa obuyinza, tetufaayo ku Katonda kye yatutondera, kati awo bye birina okutufuga. Naye mu nsonga eyo, gwe nange tweweeyo okulaba nti ebibadde bitufuga ffe tubifuga, ebibadde bitulemeera ffe tubitwala, byebibadde bitufuga, ebibadde bitutwalaganya nga tulaba nti byebirina okufuga mu bulamu bwaffe nga ffe tubifuga. N'olw'ensonga eyo tweweeyo maaso g'Omukama, tulabe ng'obulamu bwaffe, ebibadde bitufuga mu bulamu bwaffe tubifuga, mu maka go, ku mulimu gwo, mu byokola. Nga abamu tufugibwa kye bayita otulo, abamu tufugibwa obunafu bw'omubiri, abamu tufugi, naye ng'ebyo byonna lwakuba emyoyo gyaffe twagiya sitaani yagiwamba. Kati bye tulabanga ebya Katonda ate bye tulabanga ebya sitaani ate bye twatwasa Katonda, ate bye tulabanga ebya Katonda twabiwa sitaani. Naye ng'Omukama atutonda byonna tubifuge, n'otulo n'omubiri gwo na buli kimu byonna oba olina okubifuga, kubanga yakutonda byonna obifuge, si nsolo, si bimera, si miti, si bya mu nnyanja, si byawa. Kyova ne Musa, olw'okuba Omukama yalina obuyinza ku byonna kubifuga, Musa yagowola omugo gwe n'akuba ku mazzi ne geeyawulamu n'ayitawo, ne bwamala okusomoka n'agukuba ne gezzaawo. Naye bw'otategeera buyinza bw'olina na ngeri gy'obukozesaamu Omukama bwe yakuwa, kyova olaba osobola okukaaba mu maka go n'ogaana ebyaffe byagaana, obufumbo bwagaana, emirimu gyabula, buli kimu kyasiraana, naye olw'okuba tonnategeera buyinza Omukama bwe yakuwa. Naye bw'otegeera obuyinza Omukama bwe yakuwa, n'otegeera ekifaananyi kye yakutonderamu, ekifaananyi ky'oli mu maaso ge, tosobola kulemererwa. Naye bw'otegeera ekifaananyi Omukama kye yakutonderamu n'omanya ky'olina okukola, tosobola kukaaba, tosobola kulemererwa, tosobola kuddaawo nga weekubagiza. Naye olwaleero tulabe nti Omukama ekifaananyi kye yatutondera tukibeera, ekifaananyi kitulina ekya Katonda, kifaananyi ki Katonda kyali, ne sitaani ki Katonda, ne sitaani kifaananyi kikyali. Naye abamu tutabika ebintu bino. Gwe weebuuzeemu, bw'ofuna ebizibu kigambo ki ky'osinga okwogera? Abamu bwe tufuna ebizibu tugamba Omukama bw'ayagadde, naye nga sitaani aleese ebizibu tumuwadde obuyinja, tetumukoonye nako nti sitaani wano vaawo. Bwe tufiirwa tugamba munnaye Katonda yagaba era yajjawo, kuba buli omu sitaani yatuteekamu ensigo yo ku lulimi. Naye baba bali mu kuyigiriza kufa kubafiirwa, era omuntu agamba munnaye Omukama yagaba era yajjawo, yabagumye ate akola. Naye gwe weebuuzeemu, singa yeggwe nga gwe gwe bayita omutemu leero, ate enkya ne bakusaba obulamu, okola otya? Gwe okola otya okulabika nti kye bakutuumye ate leero bakikutuumye, enkya bakulabamu kirala, leero bakulabamu omubi, enkya bakulaba mulungi. Kati ennaku eyo abamu yatwambala ebya Katonda tetukyabiraba nga bya Katonda, ebya sitaani bye tulabanga ebya Katonda, nti Katonda yagaba era yajjawo, Katonda tasiimye kuba nti mulimu guno mbeera nagwo, Katonda alabika tayagadde amaka gano nga beeremu. Gwe weebuuzeemu biki by'okoze okusalawo okwo. Sitaani ye omulabirawa nti wano yabyonoonye? Awamu tetukyalaba sitaani nti ayonoonye ebintu, wabula tulaba Katonda nti wano yayonoonye ebyaffe. Gwe nange twetaaga okwewaayo, gwe nange twetaaga okwezzaawo, okumanya nti obuyinza Omukama bwe yatuwa bunene. Twagala okulaba Katonda yaani. Katonda gwe mwoyo ogutuukiridde mu byonna, era ye mutonzi w'eggulu n'ensi, ye kabaka w'ebintu byonna. Katonda atuukiridde mu byonna, tewali kyatatuukiriddeemu mu byonna byakola, atuukiridde. Tewali wagamba nti wano nzita. Singa yali atta, ne sitaani yalibadde yamutta dda n'amujja ku nsi, naye olw'okuba tatta sitaani, kyova olaba akyaliwo. Naye olw'okuba ffe obwonoonyi bwaffe ne tusembeza sitaani, ate tutamulaba nga sitaani nti waali, kyova olaba tukaaba ne tubonaabona ne tukuba ebiwoobwe ne tweziringa ne tukaaba amaziga aga buli ngeri, lwakuba sitaani tetumulaba nti waali. Naye twagala okwewulako n'ekigambo kya Katonda kivudde mu Yowaana 10:10, wagamba bwati: omubbi ajiira kubba nakutta na kuzikiriza, naye nze najja abantu balyoke babe n'obulamu era babeere nawo mu bujjuvu. Omubbi alina ebintu bisatu. Gwe kasita okola eky'omubbi, manya ebintu bisatu, ebintu bisatu. byakuwa kubba kutta na kuzikiriza ba ta zikiriza ba ta zikiriza ebintu bisatu naye bagambye nti naye akatundu bba kagambye nze najja abantu balyoke babe n'obulamu era babeere nawo mu bujjuvu yesu ayatugamba mulabire ku nze kuba kitange kyayi nange kyendi teri amanya kitange nga talabye nze kati awo bwe tumanya nti omukama ye yajja tufune obulamu bujjuvu weebuuzeemu obulamu bw'olina bujjuvu bwe buba si bujjuvu ani ani akwata mu bulamu bwo ani afuga mu bulamu bwo ono aleeta batta zikiriza aleeta okubba okutta n'okuzikiriza oyo ye yakwata mu bulamu bwo wonna wootala bulamu mu maka go mu famire yo mu baana bo mu mirimu gyo mu pulaani zo manya nti waliwo omulabe eyayingirawo omubbi oyo omulyolyomi omubbi oyo sitaani kalinkwe yayingira mu bintu byo kati gwe nange twetaaga okumanya nga buli kyonna kye tutuukako buli kyonna kye tulaba nti kiganye omubbi oyo yakirimu omubbi oyo akirimu twetaaga okumufubutula mu bulamu bwaffe twetaaga okumugoba ne tumugamba nti lwaleero olina kubuvaamu olina okuva mu bulamu bwaffe tolina kusigala kubanga oyo omubbi eyasigala mu bulamu bwaffe tumwetaaga omugobera ddala n'ava mu bulamu bwaffe tumwetaaga omusimbulira ddala n'ava mu bulamu bwaffe bwe tumugoba aba amaze okutuviira naye bwe tutamugoba bwe tetutamanya nkweze naye abamu tulaba sitaani nga akoze enkwe zonna akoze byonna ebikyamu mu bulamu bwaffe naye ate ffe tulabamu katonda nti ye mukyamu bakubbye nogana naye ddala mukama nze nakukola ki buli lwe babba babba nze manya waliwo lwe wakwata mu byomulabe buli lwokwata mu kyomulabe sitaani manya waliwo ekiba kirina okutukako kuba ye agaba ebintu bisatu kubbibwa kuttibwa na kuzikirizibwa bw'olaba nga ebintu byo bizikirira bw'olaba nti ebintu byo bifa bw'olaba nti ebintu byo bizikirira manya waliwo sitaani we yayingira mu bulamu bwo ate obuzibu bwe tubiraba ebyo byonna tetumufaako tumuleka n'abeerawo n'atambula n'aniigina nga sseddumi eyasizza entamu teri afaayo ate efaayo ye etambula nga bweyagala oba eyatise oba teyatise tisimweriira gwe agenda ogiyiramu gwomanyi kati gwe n'oleka sitaani okuniigiina mu bulamu bwo kyeweetaaga kimu okumanya kuba lwaleero tutegedde ekifaananyi ekituufu ekya katonda kyekiriwa katonda ye yajja kugaba bulamu bujjuvu bw'olaba nti tolina bulamu bujjuvu manya waliwo sitaani we yayita mu bulamu bwo n'akwata ebintu byo byonna n'anyweza ebintu byo byonna n'abyonoona kati kyeweetaaga kimu okumanya we yayita n'omusimbula n'omugoba n'omulagira n'omugamba wano tolina kusigalawo kubanga omutegedde naye ekisinga otukubya omulabe tetumutegeera ekirala bingi nnyo kasita olaba nti okoze ekya sitaani manya nti oyo omulaba omuyingizza abamu tugamba nti katonda katonda talina wattira muntu naye obubi bwaffe bye tukola bye tuyitamu byonna ne tuyingiza omulabe sitaani mwayita otubonyabonya mwayita otubonyabonya ne tulaba nti byonna tubitambuliramu naye tewali gye kyeyongera tewali bulamu bwaffe gye bweyongera naye gwe nange tutegedde leero omubbi yaani omulabe waffe yaani katonda ekifaananyi kye kyekiriwa kubanga ye katonda tatta katonda tayinza leeta bizibu ffe tulyoke tulokoke naye olw'okuba twakwata mu bya sitaani n'atandika otutukolako obulabe kati awo twetaaga okutegeera kye tulina okukola omulabe oyo n'afuluma obulamu bwaffe omulabe oyo ne tumufulumya mu byaffe byonna gwe nange tusobola naye teri awangula nga munafu osobola okuba nga olina ebizibu by'oyitamu osobola okuba teri asobola kutuuka ku buwanguzi nga talina byayiseemu teri asobola kugamba muntu nti nze omukama abaddewo nange nga talina byayitamu gwe kubamu akafaananyi nga singa obulamu bwe bubadde butambula bulungi okuva olubereberye. Paka ne kati nga tewali challenges gy'oyiseemu, Katonda wategereddewa nti akola? Naye ate Katonda si yaleeta challenges ezo zonna, Katonda si yaleeta ebizibu mu ffe, naye oyo omulabe oyo. Kyobola ebiseera ebisinga bwe tuwaayiriza Katonda ate tuba tukoze ensobi. Naye bw'ofuna ekizibu, bw'ofuna obuzibu, wogambya nti kati Mukama ntegedde omulabe wange yaani, n'omanya omulabe wo, bw'omala omumutegeera n'omulumba n'omugaa kati kano kekadde, kano kekadde, ove mu bulamu bwange sitaani, ote ebyange byonna, kubanga omaze omumutegeera. Naye kasita otamutegeera, kasita akulema okutegeera, manya nti obulamu bwo buli wala. Njagala kukulaga, abamu tugamba nti Katonda atta, naye Katonda tatta. Njagala kukulaga ekifaananyi Katonda kyalina, kuba ye Katonda agaba bulamu bujjuvu. Ekitabo ky'amagezi, amagezi ga Solomooni, omutwe ogusooka olunyiriri lw'ekkumi n'ebbiri okukoma ku lw'ekkumi n'omukaaga, wagamba bati, tetwesombera kufa na kuzekerera nga mukola ebikolwa ebibi. Katonda si ye yakola okufa, era ekintu ekiramu bwe kifa tasanyuka. Yatonda buli kintu kibeerengawo nga byonna biwonyezeka ne bibeera bulungi, tebibaamu kissi mu byo. Ddala okufa si kwe kufuga mu nsi, obwenkanya bwa lubeerera. Abantu ababi be beesombera okufa olw'ebyo bye boogera ne bye bakola. Bayayanira okufa nga bayayanira ow'omukwano, beefuula ba kinywi n'olumbe ne bakwesanyusa okubazikiriza. Ndowooza olaba abantu ababi bagambye temwesombera kufa na kuzikirira, kubanga wali watugambye omubbi ajiira kubba, kutta na kuzikiriza. Okufa n'okuzikiriza, okutta kwa sitaani, okuzikiriza kwa sitaani, okubbibwa kwa sitaani. Naye bagambye temwesombera kufa na kuzikirira nga mukola ebikola ebibi. Buli lwokola ekintu kyonna ekibi, gwe kennyini, tewali mulala gw'osombera kufa, tewali yeesombera kufa okuggyako ebikolwa byo bye bikuleetera okweziika ggwe kennyini, bye bikuleetera okufa n'okuzikirira. Lwaki tufa? Obubi bwo bwonna, obubi bwo bwe bukuleetera okufa, kuba Omukama yagamba, anzikiriza aliba mulamu emirembe gyonna, talifa. Naye abeera akola ebya sitaani aba yafudde dda. Katonda si yakola okufa, era abantu, era ekintu kyonna ekiramu bwe kifa tasanyuka. Gwe newogamba Mukama onkubye omuggo, Mukama okoze oti, Mukama kino, n'omuwaayiriza byonna, naye ng'omulaba akikoze omuleseewo. Kati kyeweetaaga kimu, okumanya ki kyolina okukola. Obubi bwaffe buli lwe tukwata mu bya sitaani bwoti, omulabe sitaani oba omuleese mu bulamu bwo. Kyetwetaaga kiri ekintu kimu, Omukama okutuyamba okutambula olugendo ne tumanya. Bagambye abantu ababi be beesombera okufa olw'ebyo bye boogera ne bye bakola, ebikolwa byo n'ebigambo by'ofubutukamu mu kamwako. Abamu bagwamu ensa mu kamwa, ebigambo ebimuvaamu si bya Katonda. Ebigambo bye tuvaamu tebiraga na Katonda ali mu ffe. Naye twetaaga okulaba nti n'ebituvaamu byonna, ebigambo, ebintu byonna bye twogera, ebintu byonna bye tukola nga biraga Katonda ali mu ffe, nga biraga Katonda akolera mu bulamu bwaffe. Naye bwe tutakola ekyo, obulamu bwaffe tebulina gye bulaga, obulamu bwaffe tebulina gye bweyongera, okuggyako okwongera okubunnyika, okubwongera mu maziga, kubanga Katonda tetumulabamu kifaananyi kirungi, tumulabamu kukola bikyamu buli kaseera. Buli lwofuna ebizibu, Omukama nkubye omuggo. Buli lwofuna ekizibu nti Katonda tayagadde. Buli lwofuna ebizibu, amaka gakyankalanye, nti Omukama kyaka tayagala tubeere ffenna. Naye waliwo olumu sitaani lwaba nga akyankalanyizza, kubanga ye Eva yajiira ebintu bisatu: kubba, kutta na kuzikiriza. Ekyokuna bulimba, yensibuko y'obulimba. Era bw'oba olaba ng'olimba, manya omulabe wamugulirawo oluggi olunene oluyingiza ne train, oluyingiza byonna. Kati ebintu byawo bw'akwata mu bibyo n'abitta, manya. Naye twetaaga okusembeza Katonda mu bulamu bwaffe, twetaaga okusembeza Omukama n'afuga mu ffe. Bw'anaafuga mu ffe, Byonna bijja kutambula bulungi. Twetaaga Omukama oyo afuge mu bulamu bwaffe, tubeere kimu ne Katonda nga tumwekutte wamu, nga tuli naye atuwanguze mu byonna. Tewali kye tusobola kutuukako nga tetwenywezeza ne Katonda. Bwe twenyweza n'Omukama tujja kusobola okuwangula byonna, naye bwe tuba tetwenywezeza na Mukama tetusobola kuwangula buli kimu kyonna. Naye twetaaga okunyweza Omukama ne tumanya Omukama yaani mu bulamu bwaffe, ne tumanya biki byakola. Bwe tumanya Omukama byakola, awo tujja kuba tusobola okutambula olugendo lwaffe, ne tuba tusobola okutambula okweyongerayo okwongera osisinkanira Omukama, ne tulaba ng'obulamu bwaffe busenvula ekigere okutuukira ddala mu maaso g'Omukama. Gwe nange tweweeyo. Njagala basomerayo essomo eddala limu tulabe nti tusenvula ekigere. Gwe nange otandike otambula olugendo, gwe nange otandike okulaba nti obulamu bwo otandise obukyusa. Ebibi byaffe bye tukola bisembeza Sitaani. Buli kikolwa kye tukola ekireeta Sitaani, ate bw'amala obikola mu bulamu bwaffe Sitaani ne tuwaayiriza Katonda nnyo nnyini. Naye kati kono ke kaseera gwe nange okulaba nti Sitaani tumulabira ddala mu bikolwa bye. Ekyokubiri, era mu magezi ga Solomooni omutwe ogwokubiri olunyiriri lwa 23, Katonda yatonda omuntu nga si wa kufa era ng'amufaanana. Nabagambye ekifaananyi kya Katonda, tufaanana ng'era amufaanana. Okufaanana Katonda si mu ndabikayo, naye ne munda mu mitima gyaffe, ne munda mu myoyo gyaffe. Tufaanana tutya Katonda? In the spirit, mu myoyo. Omwoyo gwo gwe gukufaanana. Katonda mwoyo, kitegeeza naawe bw'obaamu spirit. God is spirit. If God is spirit, you have the spirit, because ekiraga nti olimu obwakatonda. Kati obwo obwakatonda obukulimu bulina okufuga omubiri gwo. Kati olunyiriri olwabiri mu ennya lugamba, Sitaani ow'obuggya ye yaleeta okufa, era abamugoberera be balifa. Oyinza okuddawo n'ogamba toli wa Sitaani, naye nga mu ngeri yonna nga Sitaani akufuga, yakontrolinga obulamu bwo, buli kimu yakulagira n'ebigambo ebikufubutukamu. Abantu tebatya kuwemula, abantu tebatya kwogera bigambo biswaza. Bw'atambula akola ebikolwa bye nga tafaayo, nga Sitaani yamwambaza dda ekyambalo ku face yaati kimutambulirako. Ebyakatwa tabiraba, n'ebya Sitaani naye yamubikka, naye tabiraba. Byakola byonna alaba ng'ebituufu, naye nga si bituufu. Kati kano lwe lugendo okulaba nti tusenvula ekigere okutambula step buli lunaku, amaka gaffe okutereera, famire zaffe okutereera. Weebuuze biki bye mukola mu famire zaffe. Kati kino njagala tukikole ffenna, gwe nange. Laba ng'otandika olugendo, funa olupapula, lufuna ekkalaamu, funa pen n'ekitabo, tandika owandiike byonna ebikolwa bye mukola buli lunaku. Laba, sooka okoole Mwoyo Mutuukirivu okuba akabonero, osibe Sitaani. Essaala esiba Sitaani kakasa tugirina. Bw'omala okumusiba, koola Mwoyo Mutuukirivu akulambike. Tandika owandiike byonna ebigambo bye wali oyogedde Katonda, by'olaba nti byakola ng'ate si byakola. Ekyo ekifaananyi kye walaba Katonda ekikyamu, n'ogamba nti Katonda atta, Katonda abonereza, Katonda atubonyaabonya, Katonda yatta mmanyi, Katonda yatta kitaye, Katonda yatta bino byonna ebyolaba nga Katonda bye yakola. Olwaliro biwandiike ku ttaka, otandike olugendo. Kati bw'omaliriza ebyo byonna, byenenye, otwale essaala ey'okwenenya ebintu ebyo byonna by'owandiise, paka bwe olunaku tugenda kuba tubaako kye tweyongera. Wabula kye nkusaba kimu, yongera okuyaayaana okusinkana Omukama. Famire zaffe okuwona, famire zaffe okusumululwa, famire zaffe okutereera, tulina okutegeera ekifaananyi Katonda kyalimu. Bwe tumanya ekifaananyi Katonda kyalimu, tujja kulaba ng'ebintu byonna bitambula. Gwe kasita otegeera embala y'Omukama, gwe bw'otegeera embala Katonda gy'alimu, ojja kulaba nga buli kimu kitambula. N'olw'ensonga enjagala tusabe. Ayi Mukama Katonda Kitaffe, kubanga gwe Katonda, gwe otuzibula amaaso gaffe, sindika Mwoyo Mutuukirivu oyo afuge mu bulamu bwaffe, oyo atuyamba okutegeera embala y'Obwakatonda, oyo atuyamba okutegeera gwe kyoli ekituufu mu bulamu bwaffe. Yongera okufuga mu bulamu bwaffe, Mwoyo wa Katonda. Mukama Yesu, tujjuze Mwoyo wa Katonda oyo atambule naffe, atubeeremu, tusobole okulaba nti tuwangula, tusobole okulaba nti tusenvula olugendo. Ekifaananyi kye twali tukulinako Omukama, Mukama tusaasire, twali tusaanidde kuba twali tukuwaayiriza mu bulamu bwaffe, twali tukuwaayiriza nga kifaananyi kye twali tulina gy'oli si kye kituufu. Naye olwaleero Mukama tutegedde ekifaananyi ky'oli ekituufu, nti ggwe tobonereza, ggwe totta, naye sitaani yaleeta okufa, okubonaabona n'ebirala byonna. Naye ate byonna bye sitaani byabadde aleeta mu bulamu bwaffe ne tutabiraba, naye kati tutegedde nti ggwe oleeta bulamu. Yongera okufuga mu bulamu bwaffe Mukama, tukwetaaga. Fuga mu byaffe byonna, fuga mu byonna mu bulamu bwaffe. Obulamu bwaffe bwonna bwebadde bwaziŋŋamira, bwebadde bwasibirwa wonna nga tulaba ebya sitaani nga tubiteeka ku ggwe Mukama. Tusaasire, otusonyiwe byonna, kuba Mukama bwe tubeera naawe, bwe tubeera naawe ne tumanya by'okola, obulamu bwaffe bujja kutambula, obulamu bwaffe awo buba bujja kutambula. Mukama tusaasire wonna we tuba tukwogerako ebikyamu, bye twali tukuwaayiriza ebya sitaani ate tubiteeka ku ggwe. Sitaani n'agandika okutambula nga n'okuseka atusekerera nga byakoze ate tubitadde ku ggwe. Mukama olwayo tusaasire olwa byonna bye tukoze mu bulamu bwaffe, bye tukoze, bye tukuwaayiriza, bye tukwogeddeko. Abamu twali tutandise n'okukuvaako nga tugamba Mukama tolina tokola mu bulamu bwaffe, nga tulaba nga ggwe atakola. Naye olwaliro Mukama tutegedde nti ggwe ogaba bulamu bujjuvu. Wonna awatali bulamu obwo sitaani yafugawo. Tutegedde sitaani olwaleero, tukutegedde era tukwegaana mu bulamu bwaffe. Tukwegaana sitaani, tukugoba mu bulamu bwaffe, bufulume mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda obulamu. Ta obulamu bwaffe, ta n'ebyaffe, tetukwetaaga mu bulamu bwaffe. Olwaleero twaniriza Kristo omulamu, kubanga yagaba obulamu obujjuvu. Yajja tubeere n'obulamu obujjuvu, naye gwe wajja kubba, kutta na kuzikiriza. Tetukwetaaga mu bulamu bwaffe, tukutegedde. Fuluma obulamu bwaffe okuva leero, va mu bulamu bwaffe, mu maka gaffe, mu famire zaffe, mu b'eŋŋanda zaffe, ne bazadde baffe, mu mikwano gyaffe bonna. Olwaleero tukugobamu, tetukwetaaga. Obadde otubuzaabuza n'otulaga ng'ebibyo ebikola, ate ne twabanga Katonda talina kyasobola kukola mu bulamu bwaffe. Naye olwaleero mu nnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu, Mukama tukwetaaga, tukwaniriza gwe. Jangu ofuge mu bulamu bwaffe, jangu ofuge mu byaffe byonna, jangu ofuge mu maka gaffe, kubanga tukwetaaga gwe. Bw'obeera naffe tewali kitasoboka. Mukama Yesu tukwaniriza olwaleero mu bulamu bwaffe. Gwe nange yaniriza Omukama, twanirize Omukama oyo. Sitaani tumugobe, tumugambe olwaleero tolina kifo mu bulamu bwaffe, otubuzaabuzizza ekimala. Naye Mukama tumwaniriza mu kaseera kano. Mukama tukwaniriza, tukwaniriza gwe Katonda waffe, tukwaniriza mu bulamu bwaffe, tukwaniriza Katonda waffe, tukwaniriza mu bulamu bwaffe. Bw'obeera naffe byonna bisoboka, bw'obeera mu ffe tewali kigaana. Tukwetaaga olwaleero, tukwetaaga mu bulamu bwaffe. Bw'obeera naffe tewali kigaana. Jangu mu bulamu bwaffe Mukama, jangu mu bulamu bwaffe, jangu mu byaffe n'abaffe, jangu mu bulamu bwaffe. Yesu tukwetaaga, tukwaniriza. Yesu tukwetaaga, tukwaniriza. Bw'obeera mu ffe tewali kigaana tutambula, bw'obeera mu ffe tewali kigaana. Naye bw'otabeera naffe Mukama byonna tebitambula. Tukwetaaga Yesu, tukwetaaga Mukama Yesu, tukwetaaga Mukama Yesu, tukwetaaga kubanga gwe maanyi gaffe, tukwetaaga kubanga gwe ssuubi lyaffe, tukwetaaga kubanga gwe osobola byonna. Bw'obeera naffe byonna bitambula, bw'obeera naffe tewali kigaana. Beera naffe Mukama, tukwaniza, tukwetaaga. Jangu ofuge mu bulamu bwaffe, jangu ofuge mu byaffe n'abaffe. Bw'obeera mu bulamu bwaffe tewali kigaana. Mukama tukwaniriza, jangu ofuge mu byaffe byonna. Yesu tukwaniriza, jangu ofuge mu bulamu bwaffe, jangu ofuge mu maka gaffe, jangu ofuge mu maka gaffe Mukama. Bonna abatannaba kukutegeera Mukama Yesu bakutegeere, bategeere ebirungi by'olina. Abamu tuvudde Katonda nga te Mukama yatonda ebintu byonna tubifuge, ne tusembeza obutonde bwe yatonda bwe twalifuze. Naye olwayo Mukama tutegedde nti ggwe gw'ofuga byonna, obuyinza wabwejjako n'obutuwa tubifuge. Olwayo Mukama Yesu tutegedde embala yaffe, tutegedde obulungi bwo, ekifaananyi ekyo ekirungi tubaye twakisiiga dda enziro, tubaye twakisiiga nga kifaana bubi, nga tulaba nti ggwe Katonda gw'obonereza, ggwe Katonda gw'okola byonna ebikyamu. Bwe tufiira tugamba nti Mukama gwosse, gw'omuggyeewo. Naye olwaliro Mukama tukkiriza nti ggwe bw'obeera naffe byonna bikyuka. Mukama Yesu beera naffe, otuyambe mu bulamu bwaffe, otuyambe okutambuza obulamu bwaffe, otuyambe okukyusa obulamu bwaffe okuva leero ne bulijjo, ku bwa Yesu Kristo oyo Mukama waffe. Amiina. Ekitiibwa kibe ekya Patri n'ekya Mwana n'ekya Mwoyo Mutuukirivu, nga bwe kyali olubereberye, na kaakano, na bulijjo, emirembe n'emirembe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, oli wa mukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'endayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu nnyina Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Nyaffe Biikira Maria ow'e Guadalupe, otusabire. Nyaffe Biikira Maria ow'e Guadalupe, otusabire. Nyaffe Biikira Maria emunyenye y'Evanjiri, otusabire. Nyaffe Biikira Maria, twongera okukwasa minisitule eno, yongera okubeera awamu naffe, yongera otuyamba ffenna tusobole okutambulira wamu, tusobole okusumula mu maka gaffe, mu nju zaffe, mu famire zaffe, tusobole okulaba nti ziteebwa ziva mu busibe, tuwangule byonna ku bwa Yezu Kristo oyo Mukama waffe. Amiina. Omukama oyo abawe omukisa, abakuume, atunuulize amaaso g'amakakamu, abasaasire, akyukire gye muli, abawe emirembe. N'omukisa gwa Katonda omuyinza wa buli kantu, Patri ne Mwana ne Mwoyo Mutuukirivu, gutukkeko ate gusigale naffe emirembe n'emirembe. Amiina. Omukama abakuume, abawanguze. Buli kyonna kye twetaaga, tumanyi nti tutandise olugendo okulaba nti tusumulwa mu maka gaffe. Kyenkusaba kimu, beera naffe. Bw'omala olaba vidiyo eno, vaayo weeweeyo mu maaso g'Omukama, wandiika byonna by'olaba by'obadde owaayiriza Katonda, empisa embi z'obadde okola ate ne zivaamu ebibi, ate ne tubiwaayiriza Omukama. Bw'omala obiwandiika, laba ng'otandise olugendo okubyenenya mu maaso g'Omukama, obiddaabiriza Omukama. Tumanyi nti bwe tunaamalirayo byonna, ogenda kuba oli muwanguzi mu linnya erya Yezu. Amiina. Mwenna mbaagaliza, abatannaba tweyungako, tweyungeko. If you have not subscribed, you subscribe to the YouTube channel, aye tulabe nga tutambula bulungi. Ne bw'oteekako ekigalo tekigaana, ne bw'onyiga akadde nga bwe kyetuteekayo, tulaba kati tutandise olugendo okulaba nga famire zaffe zisumululwa. Waliwo toyitwako kintu na kimu. Ate tusabira mwenna abatalina ddala, Omukama abayambe. Abatalina ddala, Omukama abayambe, musobole okulaba nti nammwe Omukama abaggulawo enzigi. Ayi Mukama Katonda Kitaffe, kubanga gwe Katonda, you are the provider God, you are the God who provides each and everything. We surrender each and every one okulaba nti Mukama omuggulawo oluggi olwa data, asobole okulaba nti atambula naffe omulimu guno gwe tutandise, okulaba nti ennyumba zaffe zisumululwa, amaka gaffe gasumululwa. Tulaba nti olugendo olwo, Mukama buli omu yamba okusobola okuba nga amufuna ate awangule. Tugende otutuuka omumalayo topiki zonna zetugenda okutambulirako ng'Omukama asumulula byonna, ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Mu linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina. Omukama oyo abankuumire. Mbaagala nnyo, naddala abali mu ggwanga ery'Abawalabu, abali Saudi, abali Oman, abali Dubai, abali Qatar, abali mu America, abali Colorado na yonna gye bali. Mukama yonna mbaagala. Omukama abampangulize, aye tutambulire wamu ku bwa Kristo oyo Mukama waffe. Amiina. Biikira Maria abasabire era abanjagalire.